Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Olunaku olwaleero nze n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala. Eddagala lye njagadde obbalaga olwaleero, njagadde mbalage eddagala lye bayita ekikakala. Ekikakala kyekyo ky'olaba kifaanana bwe kityo, kyetegereze bulungi nnyo. Mu nsonga yaffe ey'okumanya eddagala, njagadde mbalage ekikakala. Eddagala lino lye bayita ekikakala liwonya endwadde eziwerako. Njagadde mbabuulireyo zino nga ssatu bbiri. Okusookera ddala, ekikakala ekyo kirungi nnyo mu kujjanjaba omusujja, naddala omusujja ogwo ogw'enkaka, kiba kijja kukuyamba bulungi nnyo. Eddagala ly'oba ofunye ery'omusujja nakyo okiteekamu n'obeera ng'ofumbako n'obeera ng'onywako, kijja kujjanjaba bulungi nnyo omusujja, wamu era ne ssennyiga. Eddagala ly'oba ofumbye erya ssennyiga okiteekamu bulungi nnyo, kiba kijja kukujjanjaba. Eddagala eryo lye bayita ekikakala lijjanjaba bulungi nnyo omuntu alina embalabe. Ng'obadde olina embalabe ezo ezizza obuzzi, ng'obadde tozirina naye olususu ne lwonooneka, ekikakala ekyo osobola okyeyambisa okubeera ng'ogoba embalabe ezo ezikulumbye mu feesi. Ofuna ebikoola by'ekikakala n'ofuna n'ebikoola by'eddagala lye bayita ekiddo ky'enkoko, nakibalaga wansi eyo gye kiri, nja kuddamu kibalage. Ofune wamu ne bukumbu, ofune n'ebikoola by'obukumbu. Funa ebikoola by'ekikakala, ofune n'ebikoola by'ekiddo ky'enkoko wamu n'obukoola bwa bukumbu, bigatte wamu obyanike, byanike bulungi, byanike mu kisiikirize oba mu nnyumba, omale obikolemu ensaano. Kolamu ensaano ddala entono ennyo ennyo ennyo. Bw'omala okukolamu ensaano eyo, gigatte mu bizigo, beera nga weesiiga ebizigo ebyo by'otaddemu ensaano eyo gy'okoze, embalabe zijja kuba zikuvaako bulungi nnyo. Ekikakala ekyo ng'ogasseemu eddagala eryo lye nkugambye, ddungi nnyo mu kulwanyisa embalabe. Noolwekyo njagadde ndikulage, lyeryo lye bayita ekikakala. Bwe kityo bwe kiri, nsuubira olyetegereza bulungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mubeere bulungi, mweraba.